katika kati ya wewe nina wengo kandi za nyaba za de wadobala gayo mvubuko obata tamumanye mwina yego mumanye nenga mbisha ali mukutu eyo taliyo agenda kuja karatage na kujango dayo eh kwegamba omuleto omulagenti uno ah omuleka weye mamaza era munaku zinagenda kuja banangi mupya masogabo eh tebabu mbani banangi watuyo waveno ngo muina tata nga tamumanyi baga mo mwana omuwala asira na nyina oba neno olugero gero lyolo basagala nyo balaga wali wagala abo bugumikiriza bo bwaba rede akole kati omwami oyo amaze okujja kugenda mulekera ni maziga mbutufu era wakulinda bitebye kubanga mbutufu tata acheta agaba zukuru siwa chita agaba zukuru mbakala kati elio gena bazari na yota tichisobo kwa umami ya ze katugezare sechiteso mbutilo agenda kumiinkiriza tata agenda kubira kusaidi ya umami chunga kasa kuba obuzi wabasajja bayita mwabo manyi bonna siwa chita ata kati ugena chikulota wanaba tasobola kumiinkiriza kawasa tata kukaulide nkaulide mwenyini ya basa lao kubanga sicha msali lao nga wasa katatu wabanga jali mutufu nga alirede okuwa bulichimu cheweta kanda kula nga tuba tuateseza na ye nge nzira yoku cheyo okay. Nga sobo lukundu mingkansa okay, obusobozi kwa gamba inzo okubata inabulu unji kati mojisera chinena kukate gende kiregeze mikolo tujisubire 22 mwesa 22 mwena tuna abatu chali wofenga tulize bana emerenga tujagala nyo tukoze tutya mwetamufayo okay. Temufayo katika kati omwami tuchitegede wali era sawa ino ina tugena oba tata ina tusobola okweba kako enaku nga satu nya na fetu wero lile kumwami oyu wafana na okweba kakana makama nene la webili tuswame uruza niza kuja muna kumeka o tusoke tukumikirize muko tulavi uyu muntu wa ino mutimo ugwa zabu asobola okulinda tumanyi tumanyi nenga sawa ino ina gena kuja mkungu ante kati ya no kuja kuba taina kuja saa zino na akatuka omutima guluma myaka ebiri mingi ayagala kula bakadde yo agenda kundaba okay ikale katika kati ndowoozo ja soka omwebazeeko kubeerera usiki ekisinga byonna okay mwami Mr. Wright webale kubeererawo hawula tata yono era jali agenda kundaba mwagala nnyo ku mtu kwegala nyuno gama ntino wabata gumikiriza afuna omukazi omulala amba tata yola ate chogeddeko siwa gambe tata nti wabata gumikiriza afuna omulala oba gori red okubera oba na kaki namba 2 oba 3 oba nya gona musangira ona musangira ayo Nenga yini ni kwa nini? Nenga sina nomo ya pa de kafu. Kayo bana. Kare mama. Sanso kula ba. Sanso sabuni. Ye baleko. Kare yo. Mukulike yo. Tuiga ise mu burungi nyama kubu. Mpozi mwenu mwe bale kuma. Kare. Haura. I'm going to go to the first one. Ne mwe bale kubane kubana kwa mwana kwa wangu
Okay, Mulongo, tumutumiddeko eyo.
tulide nyo. Ye bale kwekumira myaka emeka nga muli mwenna. Myaka mingi. Tonga mali tuwele ebi. Sebiri zoka. Kati ye yategeddeyo mulongo. Nemutufu abaana babeera ku kitimba awo ne basuulayo obugabo ne bagamba kino ne bakubamu n'essuubi. Oba kutudde bw'otyo? Nze manyi talina. Ngamba kati gwe wabeerayo kuba mutuufu. Basajja bangi babeerayo mu gurupu zammwe ezo. Abo bali ku byabwe, nze sibamanyi. Akatale kwokettira nno. Abo saabayita. Kwegamba oyagala mulongo mu bwati. Tata owulidde omwana amutwala omwoyo. Era kati teekateeka olinde mulonga gye. Omusoye ebibuuzo bye. Omubuulire kino kiri atunnyonnyole. Atumwetegekere atubuulire. Mu butuufu oba naye tumuweeyo ekyeyagende naye akikube ng'oli eno nga naye ali eri. Tasobola asaagala agende bagenda kumutwala. Ani agenda omutwala? Tumusanzeewo. Bagenda mutwala nze kangende nkikube. Kati mbutuufu amataata naye mpolerezaako. Luutu eno awula yagenze. Lwaki luutu eddako mulongo naye tagenda n'akiwulira muko? Nkugambye nti abasajja bwe bagenda kukera basiruwala nnyo. Bononeka. Abeerewo ayononeke ng'ali e Uganda. Kati gw'onaabeerawo mubeererawo mulabi yasinga akasente kagaana muko. Sisobola mubeererawo kuba musajja. Okay. Naye talina gy'alaga. Ayina obeerawo paka w'omusanga. Alina okubeera. Naye munnange baana bangi nnyo. N'akaba n'agamba tufu omusajja yangi omusajja yakoze bw'ati. Okozesa ki gwe omusajja omukuumirawo? Kukwatagana. Saawa 8:09 ogw'ekiro we mufune olusikadde. Mulongana asobola obeerako ku kitimba. Internet, online, imobiti. Ate kati agibeerako nga yakimu. Nagibeerako nga yakimu. Ayagala communicatinga naawe. Okommentinga nange. Oba gwe jesa ebyammwe bya mutima mpaka we muli esanga. Ngandi naye nabeerako ku WhatsApp saawa ezo. Mbalaba ku online mubeerako ne ku 8 ogw'ekiro. Anti era tubeerako lwakuba nti tubeera eyo. Kwemalako situwesi. Kati mu kiseera kinene. Talina gibeerako. Naye waliwo amateeka agayita agabafuga. Ogajjukira tozuukusibwa. Agobaga manyi. Kati agamateeka nawe mutuufu na onamu amateeka tatu gamanyi. Ono waba akomyewo. Tazuukusibwa. Tebamubuuza esimu ani akubye. Sibwa ebiri ebyo. Kati agamateeka nawe ogenda sooka ogabagemu ko gabeerewo. Naye nedda nzaga osobola gawa musajja. Njagala obeeko obubaka bw'oweereza banno bw'olese eyo. Mutuufu obusobola obbagumya basigale nga bakola. Obubaka bwe mbawa bakole munnange. Bwe baba nga bagenda nga balina ekigendererwa bagenda kuwangula. Kuba eyo teri bazadde baffe era tugenda nga tulina ekitutuuteyo. Balina okuguma buli mbeera, Halima njagala ogume gy'oli. Olina omaliriza munnange ennyumba yo. Alina ogimaliriza. Alina ogimaliriza nga we nakugamba then olyoke okomewo. Kugamba agenda kulaba naye awulira ensaalwa. Abeerako. Era we mba sikulabye yansindikira li. Bambi Halima weebale kulaba. Naye anaatera okomawo. Era tubadde tukomawo naye nemugamba kuba kati ennyumba ye yatuuka. Nga nemugamba agula amabaati asereke. Bana abakazi kati mwabazimba ku mayumba. Tulina ozimba. Banange. Ali kati none weewuunye. Newe mugazimba ne gakoma eri. Tosobasanga muntu nga sigawo n'omugamba kaakagamba nti muvubuka gwe ngolabika bulungi. Kati goloza maka go n'agabeera muweka. Halima. Baako omuntu gw'olaba nsikwasa kisa ndi eno bulandirodde bunaku nakonkona nze ate awasize kati awaani abawasiza
era kwe gamba kati Halima yabaga kuwasiza ero nokola bulishimu siki nambuzibu Halima kasitoba ngogena teka waka meza buluna kumote kati gwenga gwe singo bofumbidwa kainza baka meka wakainza okola nake nkumye bire kakola ngo kalekera musajja atetenkanye ongamba gula butwa akiki anamwe muba mutulekera musobolo tulekerezo era tutate tutetenkanye Halima ebiri tezigena kumbula kulekera mukazi waka au kansika zo musajja Fatuma hoba Halima Fatuma yaka kikawera welako kaso suka ate kati ye kati ali mukumaliriza blastinga Halima kale kwegamba kisanyusa ndi kati mwa bazimba amayumba bankuba cheyo fetuli eno yana sifu eri ku musingi eyange simanyo bae ndigula wetaka kati mutufu byo kanda gula chokola ba ongambe walogo olabyo bwana obutobwe buli mukugenda ku cheyo nandi yeye chapcha kati je twatekawo bachala kwekolera okay je tulino funa Kati wabadde okyangamba ebimukubye wenyumiriza mu kyeyo ozimbyemu ennyumba n'oteekawo poloti n'oteekawo ebirala kati mbutuufu ambition zo okuddayo ebweru ekirubirirwakyo ogambye kumaliriza nnyumba eyo na capital okutandika business soko mbuje business gyoyinza okuba abantu mbaasa awo ng'ogenda gitandika byamasanyalaze byenjagala byamasanyalaze Wufa bichi bichi. Ebyo. Ah, kuba nawo chimanyi biri musete byenjagala. Naye ate ebintu bya masanyalaze mpuli yedduko litandika milioni 15 kutoka. Net. Nobera no butano otandika nga kompola mpola. Katika kati tata. Muwalao omuwuliriza ensonga ze ebigambo bye. Lwakuba ekisinza omuntu abulako tafumba na mujja we akantu ako kansobedde zesifumba na mujja wange gwe namba emu gwe namba 234 onasobola omusajja yagala abaana 10 era nze ekyo kyogera nga taata awulira sigenda fumba na mujja wange taata omwana wali badde omubuulirira n'akyusa mu ndowooza Katonda ekyo yakimpa bubi nga kirabo sirina kyenakola bagamba omuntu olina kusooka kubeera mugagga taata mwakola dda kati nali nafunako naye bwe nafunako nebikola ki nebigenda kubanga nali mbeera Kampala netuuka ku levu ey'okuva mu Kampala nenzira eno mu kyalo nensobola okutambula n'embeera naliko muwino nembera ko mu tekisi muri driver era wendi ndi driver naye kati tuka okudda mu kyalo nentuuza niya kati nemba nga aliyo okulwa abaana mbateetenkanyiza ntya ne bamaama baabwe abavubuka abali eyo babeerayo ne bagamba nti omuntu awasa abakyala babiri basobola kukwatagana mu mbeera gye tusanzeewo wanene tutabyewo nga mbutuufu abakyala ono asanyukira omwana wo olinooli bw'atyo mbeera akyawo ebeerawo katonda ngamba nti yannyamba we nali nga ndi e Kampala ono awula gwolaba waliwo ne munne Asha kale mu kubazaala oli asinzaako munne nga wiiki emu so kati ng'oli maama w'oli ne bwavwawo oli bw'akaaba ng'oli asitula oli n'amuteeka ku bbeere n'akola ki n'amuyonsa so kati katonda nze ekyo yakimpa buwi era nga boolaba baali basula mu nnyumba eno emu mukulu wange nanguzaawo n'ensalawo n'engula wali n'enkola ki n'embaawula kati muwalawo sooka obeeko obubaka bw'omuweereza omuyozaayoza okuba nga atuse ku bwanguzi buzimba enjofu kati okusookera ddala
nga sinaba ku yozaayoza muwala wange nsooka kwebaza Hajjati Amina nesenga wange kyali ki kubanga yeyatambula n'abaako n'ebigambo bye ngamba n'enzira wano n'ensobola okukwatagana n'omwana ono ne ngenda okumusiŋŋana naye nga endowooza egyalina gy'abadde ajja okukola ki okumbuulira so kati nsooka kwebaza Hajjati Amina kubanga bino byonna byonna mbiraba nti bivudde mu ki mu maanyi ga Hajjati Amina n'ensobola okwebaza omwana wange n'agenda n'abanga tatujeemu ngafu abazadde obwesigwa ate naffe ne tutuukiriza ekyo kye yayagala ne tukituukiriza era nsaba nti bazadde bannange nabo abalala omwana chansi bwebe mukutte n'agenda oba gwe omutaddemu kasente oba sigwe naye bw'abaako ne kyaba apulaninze kituukirize tujja kusigala nga tukyalina omukwano n'abaana okusinza ku ekyo kyaba atuukiriza kyaba agambye obubaka obwo bulungi kale oyina by'osobola okusembyayo ebyensobola okusembyayo nja kusembyayo nga mbeebaza kubanga mbadde sikisuubira mu okukomyawo awulo oyo wano mu mbeera ey'omukwano kubanga ekifaananyi kye mundaze osanga nti guba mukwano temubaddeewo kugamba nti kukola sente kubanga mutuuse wano saawa ndowooza ng'emukitundu naye kati tuli mu saawa zizino zigenda nnya okuba nti mugumiikiriza so mbeebaza nnyo mwebale ekyo kye mukoze era sijja kugamba nti oba kikome ku awula naye buli muntu yenna yenna Katonda abawe kye musinga okwagala. Amina. Kale muze osoofundikirayo ne saala emuwa nene n'atukulembera mu lugendo. Yesebo. Okay. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Kale yoyo tata waffe atuzalira Haula musanyufu nnyo olwamuwalawe asobodde omubeererawo era nga ali mu bazimbira saawa zino nyumba agenda kuddayo amayize contract endala ya myaka ebiri basobole okubanga bayingira makatata kati mubakyala bonnani agenda oyingira amakaago amakaago gono mama we gwolabye wano nagali nago galiko omwana azimba ne mama we nze ndiwo bubezi kwa amanyi go wakola wamala yesebo abana wazala kati oli muntu yezo kubanga banji bazala yesebo ate bazadde ne bamufukira omutego yesebo obanga ababo magoba mutufu ekyo kirungi nnyo ndakwebaza nnyo njagala ntekeko nanga amaanyi ago agasobola okubeerawo n'okufuna ekyo ky'oli era ky'olina ake ebbiri ziyinza okunzibuwalira naye munnange okuleka nti nasifa alina kyeyeetaaga kuba naye musiraamu oba alina sala gy'omusindikira afune basatu bana olina akagambo k'omuweereza wuuyo nsaba ye nasifu Katonda bwabanga yakuteekerateekera nti kubeera ne riziki ng'eyo era kijja kutuukira naye bwaba yakuteekerateekera kubeera ne haki emu era bwe kiteekwa okubeera ne bw'oba oyagala okuba ne haki kkumi nga Katonda tezikuteekerateekera tekituukirira naye nsaba nti mu mutima bwabanga akyetaaga akiteeke mu nkola Katonda bwaye kimutegekera mu bukwakulizo busatu byalina okuba nabyo singa ekibiraga nti mwetefutefu okuba nazo kakati obukwakulisa obwo busatu sijja kugamba nti oteekwa kubeera mu gagga oteekwa okuba n'omutima ekyama nga kwegamba omutima gw'oba nagwo tolinaamu mbeera ya kusosola kubanga abantu abo bonna gw'oba wabaleeta ng'oteekwa okubakuuma nga bonaakuuma omuntu atya omu so oteekwa okubakuuma bonna tososola bwabanga agenda mu mbeera ng'ezo ez'obutasosola abantu abo haki ezo bwabanga zeetanidde asobola okuwangula naye bwabaamu kyekubira tazisobola kubanga nze haki zange zino na kamala nazo emyaka ndowooza giringa 29
abiri mu mwenda. Okay. Eh. Na sifu ajize. Wewe yes, nyota atabwanje. Tugenda mu nyumba. Ha. Ngeneze koba tugene no mulamu. Ande kati tuzo hizo kwesanga abantu aba wanvu tebajja mu mulyango. Nga babiri. Enyuma ekongo munene. Tuita wa babiri. Kale mu nyumba tuita wa babiri na ye wali tuita wa babiri. Tujja wa babiri. Walwo ku nyumba na sifuta na gama nti agala kuyingira mu. Agenda kuyingira. Kale. Soko venga abikula kutulabe kubanga umuchara soko kuleke na sifa jagwe bikulira wanene aha kati na sifu umuletedde ukasupu akake ke kakake kati ebifyo banamu wakuluma mboza mboza namu wako bino oba muwe muyamba simanyi muyambe kale ona soko tuma neno nga ule mbulunji Wanji? Era mulongo we siluwaliza. Ale jina migani? Mulino kulia. Na jina migati ja? Yonna. Haula. Katubu gama nti mwange katubanga gama nti neka soda nkanye wenyo chai neka soda nkanywa awo chiko chikola nakuma nade mani nonde ku kaere sukari chai mwiwa mukati finiwa muchikopo chai nchaleta nomula kari Mm-hmm.